Wesibe bbiri mu okyali nti okyali nange Moses Wamala tukubaganya birowoozo ku byanjigiriza by'eggwanga lyattu Uganda. Mukulu Nelson Mandela, Lucky Dube, sako n'abantu abenjawulo okusinga ddala mu South Africa abadde influential nnyo azze batwala ebyenjigiriza ng'ekintu eky'amaanyi ennyo. Nange n'ekizuula nti wamma nno si choice wabula it's a priority. Kintu ky'amaanyi nnyo. So okwogera ebyenjigiriza oba okufuna akakiso discussing oba bikubaganyako ebirowoozo tetuli mu kifo kikyamu oba tuli mu kifo kikyamu. Byenjigiriza byankizo nnyo abasinga muga nti education is the key to success. Nti ebyenjigiriza kyekisumuluzo kumpi ekiggula enzigi oba yes ndoza enzigi z'obuwanguzi zimanyi amamisi situufu okkiriziganya ekyakyuka dda common sense is the key to success. So nga kati toga tukubaganye ebirowoozo ku byenjigiriza by'eggwanga lyattu Uganda mbadde tunuya budget framework y'omwaka ya financial year 2019-2020 gyenjogera eno ey'omwaka ogwedde yali 2.4 ndi mu kulaba 2018-2019 2.4 billion ezateekebwa mu byenjigiriza bya Uganda. That's the budget allocation. Nkyano okulaba ya 2019-2020 so nkwadde 2.4 billion. That is the allocation, or that was the allocation for the financial year ending 2018-2019. So njagala tulabe ebintu ministry ey'ebyenjigiriza by'intendinga okukola mu financial year enegeno okutandika obutandisi kuba eno esigazzaako myezi mitono kubanga eggwako mu bids oba ebintu ebyenjawulo oba moves zerina egamba nti egenda kuddamu okuregistaringa abasomesa bonna nationwide ng'egamba nti muno bangi nnyo mulimu abeerimbikamu mulimu abalina empapula enjingirire mulimu ba ghost workers oba abakozi ab'empewo betamanyi na gye bava okusinga ddala aba government. So yonge egamba bwe tunatereza ebyenjigiriza tuna n'okutunuulira ddala abakozi tujjemu ab'empewo tufunire ddala abo bennyini abagwanidde n'abo abeebulankanya ku mirimu nabo tugenda kuba tubakwatako. Nkyali ne mukulu Wanzarapo wa God with us ono musomesa emyaka giwerera ddala so bendese bona experience bagirina biboogerako si bipya mu matu gaabwe babitegeera ddala bulungi nnyo. Ne mukulu Kisitu Arias wa Busika Mozio. Mukulu Kisitu wadde okyattaanya ensonga ng'ogamba nti ekintu kino ministry kyeleeta gw'olaba kiyinza obutayamba nnyo byanjigiriza bya Uganda weebiri. Ate era n'ekyo kwongerezaako muganda wange ebyenjigiriza bya Uganda by'ensi yange Uganda omusomesa yes waali naye omusomesa yandibadde asembayo mu kubitereeza. Omwana wa UPE muganda ng'ono yali mu primary gavumenti tamu emusasula sente mmeka wa UPE gavumenti ekuterayo sente mmeka wa UPE nakoma okuwulira nga ziri nusu kasanvu asomye emyezi emeka esatu. Bw'oba ne ku ekyo owa secondary ali mu USE oyo gavumenti emuterayo sente mmeka giri mitwalo ena mu something ye funding yegambako. Bw'oba ne ku ekyo emabegakaawo minisita yatuuka eruweera eyo omwami Jesse Muyingo simanyi wakitegeera n'asanga omusomesa asomesa talina lesson plan, omusomesa asomesa scheme of work tagiina, omusomesa asomesa oyonga wa government sunulira government eyo abaana engato tebazambala baliwe batyo. Omukulu w'essomero amusanze mu ssomero eddala ye mukulu w'essomero ye baasa era ye sekuritale byanjiriza byaki naye gye yagenze yakikoze bulungi n'agenda ewuwe gyakola ki gyava ebamunaanika kira sebo akati olabe wava minisita yo waliyo ebyo ate ewava gwe Wamala Moses yo wali watya ate ewava muganda ng'oli yaŋŋambye nti ye ava saidi z'ebugisu yo wali watya. Kale sooka oteekawo facilities ezitaagisa bumala okuzisaawo fuba okulaba nti naawe mu bintu by'osinga okusoosowaza ebyenjigiriza byosose ku mwanjo ekyo wookimaliriza fuba okulaba nti abantu bonna mu ggwanga obalaga nti nno okusoma kwa mugaso. Omanyi diguli mmeka ezitambula ku switi wansi wali mpitirivu
mpitirivu essaawa eno omuntu akyalaba nsonga lwaki aweerera omwana we ku yunivasite lwaki amusomesa ng'ate n'ataagenda ku yunivasite neyagenda ku yunivasite essaawa eno enjawulo tewali wajjawo gavumenti ebisemabigakaawo nga batutegeeza nti abaana bagende basome ebintu by'omutwe yunivasite bagikole ki bagireke sime wakiwulirako nova ne ku ekyo ne wajjawo era zitubandooza bagala kiteesako mu parliament bagala kiteesako nti A-level eveewo omwana agende ewalala binana biri awo novaawo ebbanga ddene era ebbanga lingi nga batutegeeza nti amasomo agamu bagenda kugajjawo bagamaajinga erifuuka essomero limu byonna byonna biriruddawa biri awo kati mbuuza ebintu ebyagala okukolebwa sente ze zitaliiwo sente weeziri era abantu bangi abateeka sente mu education system ya Uganda baleda okussaamu ki okussaamu sente naye weesanga nti Moses era otudde wano naye singa Katonda akusaasira n'ovaawo enkya n'ogendako mu kifo ekimu ng'ekyabali ogenda kuzimba amayumba ogula amataka n'abantu bagobeku sente ezo mazima ozijje luddawa sente ezo bw'ogezaako okuzigeragera n'omusolo gwe tuwa mu ggwanga olaba nga zivaamu n'omusaala gwo essano oyinza okumbuuza nti osinziza ku kyogamba nti no mu ggwanga mulimu obuli bw'enguzi okusinziza ku musolo gwe tuwa gwalina bajeti nti omusolo guli bwe guti abakozi ba gavumenti afuna sente zitya bwe ziti ku musolo ogwo n'omusala gw'ofunye n'ebyokoze bikwatagana Yisrael sikere okitunulira nebiri byoyina bikwatagana sikulingiriza naye gemaki gemazima ogamba kyo tekisooka corruption obenguzo buli kyensaba gavumenti yaffe tukulira kyebeesooka okukola efuba okulaba nti sente ezimala ezissa mu byenjigiriza efuba okulaba nti eri ready oba neeteefuteefu okufuula ebyenjigiriza ekisookerwako kankutwale ku kino ekijjidde nga wiiki emu emabega World Bank evuddeega nti ebyenjigiriza biri bifu nnyo wiiki eyaddako eyazzeeko minisitule neevaayo negundi olowooza kino kyekyaviiriddeko minisitule okugifoosa ng'okugamba nti eddemu erugisitalinga abasomesa abapya okuddamu okuregisitalinga abasomesa ombuuziza ekibuuzo ekirungi nange nsaba nkubuuza ekibuuzo ekirala kuba akaseera nange nsaba nkubuuza ekibuuzo ekirala olowooza kinatwala bbanga ki abasomesa abakoze interviews okuba endoosinga nti aha tubawadde emirimu kinatwala bbanga ki nange simanyi naye kyensinga omumanya nti okusinziira ku mbeera mwe tutambulira mu ggwanga ekyo kigenda kubeerawo Katonda bonna batatusaasidde nnyo kiyinza okufiira awo kuba bangi eggwanga lyonna babikoze eki babikoze gavumenti yaffe eno kasita wajjawo issue essaawa eyo epapa bwepapa kasita tegera nti mukijjeeko ebirowoozo ngedda ku biki ng'ate era bafuba okulaba nti bassaawo akantu akajja okudaivatinga attention yo ku kirala ebeeko kyeyisaawo kiki tubirabye emirundi mingi kati gwe kubuuza nti kigenda kukola mu bbanga ki nali njogerako ne lecturer oyo in fact professor ne mugamba nti bagala kukyusa education system eya Uganda baleetewo ng'omwana osoma era nga bw'okwatako nga bw'olaba enkadde ekole ki eveewo naŋŋamba mwana wange yampya na muzzukulu omusajja mukulu muzzukulu wange zuukuka bo bali abali mu ofiisi balyewa kubanga bwekyuka kitegeeza bo tebakyafiitinga mu mbeera eriwo essaawa eyo bateekeddwa okukola ki ani agenda okukiyisa myaka emeka kakyangu okiwulira emyaka emeka eri abafuna mu curriculum wa system nga bwetambula bwe teri abakifunamu akati genda okola research masomero ameka agateekeddwa okukyusa system okufiitingamu eyo empya eteekeddwa okujja naye ng'amasomero ago bannyinigo balina mu gavumenti gali ameka ate ku mitendera gyonna okitegedde era singa kiba kiyise bwe kiti olowooza amasomero ago ganaasigalawo
bagenda kulya tuddamu ekyo gwajjo kiddamu n'ekirala education system nsaba ale yawuliriza akitegeere nti primary basomera emyaka si 7 naye gyo 7 ntoddeko nsookedde ku P1 naye waliwo gyeri egisigadde songa middle top nursery giri emeka egyo si 10 secondary O level nebeera nga egabanyiziddwa emiwuli emeka ebiri waliwo O level ne A level O level ya myaka sena A level myaka emeka myaka 13 gattako emyaka 6 gyemeka n'ogenda ku university n'owesanga nti mujja soma wakati w'emyaka 3 ne 5 kisinziira course naye kosi gy'ogenza okukola yegenda okulaga nti ogenda kukola kino n'owesanga nti okuva nursery paka senior 6 ofuna primary skills nga tofunyemu na secondary skills tofunyemu na tertiary skills katugeze kati ng'otandika okubajja waliwo byosookerako ebyangungu gubadde okimanyi nti okuva nursery paka senior 6 oyiga kuwandiika luzungu na kulwogera kibadde okimanyi okusinza ku setting yaffe era ffe okutegeera nti essomero lya standard essaawa eno newabeera muzadde abuuza primary boogera oluzungu ti omwana wange yagendayo nga tamenya kulwogera tamenya bisoma kati abimanyi era bwe bakuyita nti wamala yes how are you am fine what is the tusomero ddungi twale eki nojja mu P7 bafunye first grade zimmeka so si omwana asobola kukola ki novaawo senior 6 kandi senior 6 batona bagitegeera naye senior 4 bakoze bate first grade waliwo mmeka kati nkubuuza omwana oyo olowooza tayize kuwandiika nakukola luzungu nakusoma luzungu nga ne mu instructions obeera ozigabira omwana UNEP kaliko agamba nti no poor handwriting may lead to loss of marks kitegeeza awandiika obubi newonabe oli mugezi results zo zijja baki affected kale mbadde nsaba nti bakama baffe abali mu byenjigiriza abalina obuyinza kubaffe omulimu ogwaffe gwakwogera oba oliawo ne bawuliriza katonda babeera asaasidde mubisa mu nkola batuyambe basomese okusinziira ku bitwetoolodde bwe kibeera nti nno wamala mwe muli bantu ba TV ewammwe waka gye mwava kyolya ssebo omwana ave buto nga practicing ekyoku TV bwe kibeera nti nze ewaffe abantu basomesa omwana ave buto ng'ali mulayini eruwa tugenda otuuka essaawa eno ngawadde okimanyi nti wamala mu nsi ezaakula omwana nga gwabira profesa kituufu ffe Uganda profesa oba nga bamaze okuwumba eriyo yaŋŋamba nti eri omwana abeera ku myaka 19 akola eno simu gyokola gwe gyogenda ate nno mutuufu obadde okimanyi nti kati mukama wange ono atudde wano essaawa eno singa konsaluta nti singa abadde eri nire tumunenya kubeera nti embeera gyalimu yeeyo olw'ensonga twakisangawo tutya bwe tutyo omukulembeze ali mu buyinza essaawa eno gavumenti batuga tetunenya nnyo gavumenti ne gavumenti ekitaawo yennyoko teri mulala kyoli kati gavumenti kyendi kati ki kangendeko ewa mukulu wanza naye just okutereza education sector 2018-2019 financial year yafuna trillions zilizonge ziri mu trillions billions so that is 2.6 trillion but they attention kwesalako mmeka so kwesalako zali 7.8 billion mwaka ogwo gwennyini financial year nkyanoonyeza ku ya financial year framework ene yafulumye so mwaka guno gugwa ku financial togera 2018-2019 education sector oba ebyenjigiriza byafuna obuse obutabali kandoze yes 2.6 trillion kwesalako 7.8 billion okwakwana ku ya 2017-2018 mukulu wanzala kanzije ewo ekibuzo kiri nti lwaki kati nti lwaki ministry evuddeyo kati wale ebintu ebisobola okubeera nga tukubako tochi ne tulaba nti alipoota de yakafulumizibwa ya World Bank nga eragenda nti ebyenjigiriza nga bwe biri week ne tulowooza nti kiyinza okuba nga kizuukusiza ministry wiiki emu ngenda okulaba okuyita mu Alex Kakoza permanent secretary wa ministry y'ebyenjigiriza
nga baga nti bagenda kuddamu okuregistaringa abasomesa bonna mu ggwanga okugyamu ab'empewo okugyamu ab'ekibogwe n'intabu bazikoze lwaki kati era olowooza kino kinaasobola okuteeza ebyenjigiriza ate n'ekirala kino baakakimanya oba baluddewo nga bakyakyetegereza mukulu wamala neyanziza nnyo nebaza munnange yakava yabadde atuta obudde obwanvuko nga annyonnyola ensonga naye nzikiriza ngambe nti it's a mess. Uganda eno ngeri gyetutambuzibwamu yeeraliikiriza bwe tuba tukwataganya ensonga zino ez'ebyenjigiriza ekisooka nti ebyenjigiriza tubijjemu ebyejjo tukijjemu amalala tujje mu byenjigiriza ebyobufuzi tutunuulire ensonga kubanga bwe bulamu bw'eggwanga kyogera bwe bulamu bw'eggwanga kati Uganda bwe tuba nga tuli mu try and error then tuli mu buzibu. Ekibuuzo kiri nti lwaki kati okuwandiisa abasomesa tebakyazika e kampuni ku kibakolera ebbanga lyonna tubaddewo okuwandiisa abasomesa tubadde basomesa bayita mu ministry process ne bazimba ne files ne zibaayo era ne bateekawo ne system gye bayita verification eya document so si kintu nti olinawo oyita emanju ne bakikukolera gwokuŋŋamba nti bawandiisa abantu ab'empewo buno ndabanga bunafu ministry yaffe bwerina kati enoonya statement okuseekinga sympathy sina kindi nga babala ne budget awo bibenga ebintambulira mu mbeera bwe tusaga kubigendamu so kyeŋŋamba kitiwa nti registration okusinziira ekintu ekibadde ebadde kiriya buli musomesa bw'omala your qualifications mu college n'ovaayo you apply ku ministry noba registered kati then wajjawo another issue here nti abasomesa bano be balowooza nti bakibogwe gavumenti ebalinako obuvunaanyizibwa ki ng'ogyeko abali mu government public institutions percentage ki eri mu private sector era babalinako buyinza ki kubanga bwetwogerezaganya ensonga eno y'abasomesa nti bakibogwe tebadani qualified simanyi mpewo bwe baba boogera mpewo then what is the ministry doing kola mulimu ki supervision bana abantu balina up to I think division levels education sectors zisettingidwa balina offices down the inspector of schools what is their work okufinding out eno mpewo era kati bwejja nti kati in relation bwetukikwasaganya report ya World Bank Gambia World Bank is this the problem to the poor performance as stated by the World Bank nabo ne baleeta kino bano basomesa mpewo basomesa tebasobola balipuwa kyekireetedde ebyenjigiriza are they being sincere minister oli sincere bw'okooti nti abasomesa bebaleese obuzibu tiimu ya ministry ya education ne tiimu ye ddala bali realistic okufuluma ne statement bweti nze nkirabanga kuwubya ggwanga nze nkirabanga omanyi kati tulina problem wano nti bw'olaba ekintu kikukutte okyejjako n'ekikuba abalala ye problem kati ministry bambi evuddeyo ekikuba basomesa be so kyeŋŋamba nti kituufu
era ndowooza nti registration process era nga mwami Elias babadde ayogera olumu bingi tubiwulidde bingi bivuddeyo naye ne bikoma ne bitakola na kino ndabanga ekitaakole bwe baba bakiwadiriza ne kikola still tebajja kuba tibasolvinze problem eri mu education ekyo kyengezaako okunyonyola ensi abasomesa by the way bwe tuba twogera tubasomesa bwogenda behind mabegako waliwo time Uganda we are lacking abasomesa ne bafuna what they call the licensed teachers never training on job and they were doing work. Have they thought of the such people? Bakirowoozeza bulungi. 2 ng'okyalowooza nti oyagala kuwandiisa bano abasomesa. How many teachers jukira abasomesa abafulumizibwa colleges zifulumiza abasomesa bangi nnyo. To the extent that many teachers bali out there not registered by the ministry. Nenga bali qualified teachers. Have they thought of that? So kati kyengeza ko kuleta kitiwa nti zibine bintu biri bit a bit na ye like a ministry a focusing on how to improve the education in this nation. Kyengeza ko kwogera baleme kutunuulira kintu kufuba ku matabi. Kati bwoki connectinga ennyo ne statement nti education ya Uganda eri poor kati nchogeranga bwoki bakitwadde era World Bank report that indicators kwe basinzira the measures is I mean determine ebiraga in determinants kubanga education ena kuberanga eri productive kyemanyite eyo report okuvaayo n'ekiweekyo etunuulidde the production etali worth etali quality nti yes tugezezaako tufulumiza oba oliawo naye because education solves a problem bonna oba ogonjoola ebizibu otandika mu education bw'oba look at the situation in Tanzania. Julius Nyerere yafulumayo ne police gye yayita self-reliance. Naji moving into the education system. Naji building ekintu right from down. Mu bato. You changing generations. That's the purpose of the education. Kati, education, product education, ever tested. Kati at this time, the World Bank has tested our product. Egamba, education is poor. And it's right. Lwaki kubanga ministry tekoze gwayo so ministry ekyala kingekyalina ddala omulimu omunene a lot of ikinene nnyo kino byekola byakwekwaasa bwekwasa byokuddamu I mean the shifting blame bekwasiza kati bo obunafu bwabwe babukubye abasomesa ekitali kituufu ekyokuddamu okuwandiisa abasomesa kiriemu ku ezo strategy z'osuubira eziyinza okulongoosa ebyenjigiriza. It has no it completely tekikola kubanga you will even find persons abatali trained in that naye nga they are good teachers abaana ne bayita abaana ne bakola bulungi tebakirabangako nosanga omusajja yasoma n'akoma somewhere naye nga yali so good mu a certain field maybe may take mathematics najanga exhibit ngasomesa and the children passed very well. Obuzibu education sector si basomesa. Okay. Kyengezako ko. Si basomesa. Buzibu buli ku misingi wansi. Okay. Buzibu buli ku bya politics bebiyingidde mu education. Buzibu buli ku curriculum. Teachers are we are implementing kibalina. That's what we are doing. Era kwache mulina okugobera ekyo kyetukola teri musomesa ajja kusomesa bibye tali okiriza nti mulimu ab'ekibogwe mu abasomesa ab'ekibogwe there is one experience by experience this is what I know. Colleges train up the teachers basomesa ne baba mu colleges baba wa the basics ne bajja mu institutions kati it's the institutions at times that institutions ezifuna amusomesa okuba omulungi oba omubi institution omusomesa bwajja ne all the skills given mu college
bwasanga essomero nga terina bwasanga essomero nga nalyo liri awo lityo teri monitoringa, teri supervisinga, teri innovating. Kwa semester, the teachers need to be refreshed always through courses and etc. Kat the schools in fact do research. Ask how many government institutions offer such seminars to their teachers. Oja kusanga babale. Contrary to the private institutions. Into those private settings kwakati mwenkolede zigezako kulaba nga zi improving day after day after day. So they make their teachers so good. Unlike bo benyini abatafuddeyo to better the teachers. Kati at the end bamaze okubata kati bakoma bagamba nti tebasobola bakibogo. I really don't agree with the chief minister Kyagambye era musaba atule ademu no ekyade kya permanent secretary Alex Kakoze kyogamba nti okuregistaringa abaso okudamu kuwandisa abasomesa ntugenda komawo tulabe permanent secretary Mr. Njawulo beba naye kyenta bakole bandi let them come back to the drawing board. Okay. Balina all them. So njala tukomewo ombulira mugenda kwa mu solutions zamwe kiki ekisobola okukolebwa okutereza ebyenjigiriza bya Uganda nza tujja kuba tukigatira wamu ne World Bank report wa report ya World Bank wa bank yensi yonna ngegamba nti ebyenjigiriza by'eggwanga lyattu Uganda bifunyo ba place nze Kenya okulaba nga okay ebintu byakoze okunonyeza World Bank yakoze kulaga nti Kenya mu East African Community ekyalebeza ddala ebyenjigiriza byayo biri waggulu nnyo okwawukanako ku mawanga nga Uganda ne Tanzania. Bwe tugenda okutandikira tulabe biki ebiremesezza Uganda okubeera nga ekola bulungi mu byenjigiriza myaka 33 gavumenti ya President Yoweri Kaguta Museveni ekyali mu buyinza. Minister statement ze ezimu zeyogererako sagana kuziddamu oyo okugamba nti ebuziwe bu decades ziri eri ze bamalanga kugamba bakyatereza bali mu rehabilitation myaka 2. My God, katukometo va. Chitalo.